Simanyi kyotegeeza. Ddamu kaizo mbuze ekibuuzo kyo. Omuyimbi. Ddamu mbuze ekibuuzo ky'ombuuzizza. Kituufu, baakutega omukyala. Baani? Osobola nga okakkana kumanyi ge wali oleesa ag'obuyimbi. Baani? Akoje mu bbaala ku mata saawa 12. Omuyimbi ng'ani? Ekyo tujja kyesigaliza. Kaizo. Toli mukumbuza mbuze ebibuuzo. Nze sente za mafiina zinakalaba ziri miliyoni 3 bukyangangwa kwa accident. Eziba zaali zisusemu era nga nfiira wano. Wali wagamba ogenda kola Oluyimba ne bayita obulamu bwange. Ozokola? Nakyusizaamu ne nkola. Mama Fiina yatugamba nti mu bigambo mama we bye yamugamba. Mama we mukyalo omukulu ntino yali akwetega. Era wagamba mama nkulaba neetega neetajjalya. Kakati ebigambo ebyo Alimpa ogamba otya? Nawe ndi mpola mpola. Tukusanze wa bawa akoli kagaali. Kiki ekigenda mu maaso? Bawa yali afuuse eddwaliro. Eno studio tukoleramu waka. Ekyandeese wano kola music. Yeah. So music yiyo. Oze kola music. Oli mulwadde lwaki? Nti fa abayimbi bwoba nga ng'osobola okwogera nga toli bubi nnyo ate ne oba osobola okuyimba kati nali nalindako mbe nga nsobola otuula bwe nti okadde ka nani akuteeka mu sente obudde buno mbadde sinabawa mbadde nkyaliwo bwe nti nkyaliwo bwe nti mbadde sinabafuna nteeka mu sente. Ani akuwadde sente zikuwese mu studio? Obusonga butono. Obusonga butono mbugondeza ddala. Kati twali tutegeddeko nti Mama Fiina agenda kuwa sente zikutwala mu studio kola ennyimba nnya. Naye oluvannyuma Obuyambi naawe okujjako olw'ensonga nti nno wafuma maama wo. Kale. Nze mwekyo nemba nga musanze wa bbawa. Era n'oluyimba mmaze oddukola. Ya. Si ku sente za Mama Fiina. Obuyambi yaba okujjako bya ddala. Nze kati saawa zino simanyi nnyo kubanga nze nako mu kugera ne Mama Fiina nga ndi mu ddwaliro e Mulago. Naddamu okwogerako naye nayogerako naye omulundi gumu ku ssimu nga mwebaza nga tuweerezaayo obuyambi. Njejo joke emirundi gye nakayogerako ne Mama Fiina bukyangangwa. Nayogera naye mu ddwaliro ne njogera naye nga mwebaza luli. Nze biba biŋŋamba bugambi nali sibitegeera. Sente kigambibwa nti yasasula sente zonna ez'okukujjanjabibwa abali baawo. Kituufu si kituufu? Nze kwekyo sirina kye mmanyi wendi banzijjanjaba. Ani yali akujjanjaba? Nina ba dokita mukaaga. Ani yali asasula? Nze kye nsinga okumanya. Kye nsinga okumanya nti bantwalibwa abali baawo. Ani? Ng'eyantwalibwa abali baawo ye Mama Fiina. Nange omutima gwange kuba nakkiriza okuva e Mulago. Ne tugenda ew'abali baawo. Wabula kyoko kye nsimbi simanyi. Oba bazisasula, oba basasula batya, ebyo byose bimanyi. Abadde buli wiiki yalinga agwa Abukidde. Sente ez'okulya Abukidde buli wiiki. Naye wiiki singa ssatu okuva emabega abadde takuwa. Kituufu si kituufu? Nze sente za Mama Fiina zinakalaba ziri miliyoni 3 bukyangangwa kwa accident. Eziba zaali zisusemu era nga nfiira wano. Miliyoni 2 yazituweera mu ddwaliro akakadde n'akatuweera wano wano nkye ddwaliro kati bwe ŋŋamba buli wiiki nze gwe nyinza ogawulira nyinza obiwulira nga bigambo. Oba yalinga azikwasa maama wo kuba gwa? Ebyo byo simanyi naye nze ekyo kye mmanyi ky'owulidde nkugambye. Simanyi oba yali aziweereza abalala naye nga nze era bwe yaziweereza ogwo omulundi nga tuli mu ddwaliro baŋŋamba. Era ne mukubira ne mwebaza gwe gwe gwokka omulundi gwe nayogera naye nga ndi mu ddwaliro.
byonna byonna ebyabaawo n'agamba nti okusonyiwa mali kwetondera mama okubawa oliwedde okwetondera mama sinaganako omwetondera naye obuzibu bwabwe tebasooka tewali woyampulirizaako obuzibu bwa mama Fiina teyampulirizaako nze soogerangako naye tamanyi kikyali mu ddwaliro wabula okugyako ebyo ebigambo ebyamugambibwa ekyali mu ddwaliro nafunamu akabeera k'ensimbi okuba nkakendedde ng'abantu tuliwo bataano nensaba ababiri baveewo konsigazeewo babiri tusigalewo abantu basatu kati ku babiri abo bali balina ovaawo maama ye ng'ateesa nga ngamba nti mukyala wange yabavaawo ne muto wange ye maama asigalewo ne maama Teddy nze ne mugamba nedda gwe abagenda ne maama Teddy kubanga nali nina ensonga lwaki kubanga maama yali tansitula nti oba nsitula yali tafumba nti bafumba yali tayoza wabula yali wali ate nga naye mulwadde mulwadde wa magumba mulwadde wa mugongo kati kyenva nasalawo ne ŋŋamba nti agende mu kyalo nsigale ne mukyala wange ne muganda wange kakati ekintu ekyo maama kyamuyisa bubi yalabanga amuyisizaamu amaaso yalabanga amugerageranyiza n'omukazi yeah. Anti yagamba wamuvuma n'omugoba mbu kyava ne taata wamwe yamusuulawo ensonga eyo ogyogerako ki nze ensonga ya taata ne maama sirina kyenjogerako nnyo kirya wakati ekisooka naafuuse muntu mukulu nawasiza omukazi nangenda fuuka taata era mbeere n'oli abeere maama kati ebizibu byabali byo sibimanyi nnyo era sobola vaayo nenkugamba nti oba kino okusaidi ya maami ne daddi wabula kyemmanyi nti baayawukana ne tukulira munkula ey'enjawulo maama Fiina yatugamba nti mu bigambo maama we bye yamugamba maama we mukyalo omukulu ntino yali akwetega era wagamba maama nkulaba onneetega naye tajjalya kakati ebigambo ebyo byansesa nnyo era omusajja eyabiteekayo byansesa bambi kubanga balina engeri gye babyogeramu nga tenyuma ate nga bakulu nze ebigambo ebyo sibyogerangako nakamwa kange era nga njogera nga ntya Katonda ennaku zino kati nti nze nalabyeko okufa manyi kyekitegeeza naye nga kati simanyi oba nyinza layira oba omuntu nabitegeera simanyi naye nga kyekyonzi kyemmanyi nti ebyo bigambo kituufu waliwo omuyimbi yakutega omukyalo oyo n'oyetandika n'okukomonta ebbidde onya omwenge ogutyo asobole okukugyako ekyo sikitegeddeko ezi kyobuziza ddamu mbuuze bulungi kituufu waliwo omu kwaba abayimbi abalaa nti nozze mu sipeesi yaabwe eyakutega omukyala osobole oba nga okomonta ebbidde ng'otandise n'ebbaala osobole oba nti nova ku mulamu gw'okuyimba kakati muyimbi oyo munaye simanyi simumanyi simanyi kyotegeeza ddamu kezo mbuze ekibuuzo kyo omuyimbi ddamu mbuze ekibuuzo kyombuuzizza kituufu baakutega omukyala bani osobola nga okakkana ku manyi ge wali oleesa ag'obuyimbi bani akoje mu bbaala kumanya saawa 12 omuyimbi ngaani ekyo tujja kyesigaliza kezi toli mukumbuuza mbuuza ebibuuzo owaye maama omuwulizaako kali soka olindeko kezi mbuuza maama Fiina yaweereza maama we 10,000 ejyamuleese wiiki ewedde najja mu ddwaliro kituufu yakuba mwetondedde oba mwaddinganye maama wange simulabangako okuva lwe yava mu ddwaliro tebamuweerezanga ku sente ebyo sibimanyi nze mba ku kitanda nimba neebasa weegomba okuddamu mulabako oba okukyalyako mu ddwaliro neegomba oli maama wange olwedde ate ogamba nti neegomba nsobola okuba nga nateesa nti aveewo mubwa obudde tukole bwe tuti ne bwe tuti nayenza oli maama wange ne bwekiba ki
tagenda zala gwe era agenda kuba asigadde zala nze ati amaloboozi makadde ati wano linga agakiriza amaloboozi ago amaloboozi nze nabagamba bana Uganda nti abasajja bangi banamawulire bo bayisaawo ebyabwe ntegeera bulungi kyengeza okugamba bye baagala kakati baddira kakati omanyi eno industry ya music enzibu mulimu n'abanwana nga bali yusi bategeera ne babawa ssente ne mukola emizannyo mu firimu da ku TV n'oyogera ebigambo ebingi ennyinnyi ebitayina nnyinnyi wabula nze kyensinga okugamba eggwanga lyange oba bannayuganda si nze muntu asinga okuba nga ntegeera era ekyo tebakisibirako ssente naye mu kyensinga okumanya saba bannayuganda bonna abasobola okuwulira nga bwe njogera bo bansonyiwe nga bo abantu wetondera mami mu maaso ga TV eno Mami sigenangako mwetondera. Mwetondera. Wadde olunaku n'olumu. Nze mbeerawo gye mbeerawo ne mama wange. Muyinza n'okuba nammwe si gye mubeerawo. Banze bwe ntuuka wali mutuula wali ebbali ne mufumbira n'emmere. Bagamba omukuba n'omukuba. Ekyo kiyinza okuba nga kikyo ng'era kati gwe oli munnamawulire. Naye gwe ky'omanya nti nze tugende ewaka ngenda mufumbira ne mufumbira. Era nakamala omugulira ne poloti mpya eri awo waali wennyini weeri oba owakana omukubira tugende ku nsonga y'okumwetondera omwetondera mu maaso ga kamera maybe abamawulire bakifunawo bi maybe perception yakyuka gwenga alimpa ebigambo ebyo mu mukadde wo nga nawe oyina omukyala mugenda zaala wetondera mukadde wo nze kyenyinza okusaba mami wange nsaba ansonyiwe ku buli kimu kyonna kyonna nakyusizaamu ne nkola odigidangamu kati kiri ekigambo obulamu bwa bbeeyi kiri mu luyimba olwo naye nga luli ntaito yakyuse baluyita odigidangamu enzo gwange gwa kuyimba nino ogwabawuliriza gwa kudigida Alimpa.